Webale nyo gwachali ku The Buzz UG era chokola kya manyi dala. Wano etu sinzira nga bulijjo ne tusobola kubanga tukutusaako esonga ezenja olonga bwe zitambula na dala mu entertainment, current events ne sports. Ekiriwo kati muganda wange Tamale Mirundi Junior Agudde mu Bintu. Ono mwana Agudde mu Bintu ate ngachali mwana muto. Ono mwana esonga lachi kugamba nti afunye chasi ya amanyi kati musajja wa amanyi afunye omulimu mu government era wenjogerera afunye omulimu mu ministry ya lands era minister Sam Mayanja nga ye minister wa lands amwapointize nga personal assistant we nga chiyambiwe in case wabataliwo ono mwana ja kuba wali nga ngechintu ya chikwasaganya ekyo kiba kya amanyi dala era nga bwe kimanye bulungi nti Tamale Mirundi Junior yali mu people power yali mu noop nga supportinga Bobby Wine nga bloody we nyo era byona mwabira banga ku social media nga gamanti ye agwa kusaidia Bobby Wine wadde muzeyi we ne family ya abasinga bali wa president Museveni naye away from that ewa Bobby Wine yavayo nga gamanti Bobby Wine ne baganda be bali mukola ebintu byamanyi bali mukuzimba mayumba naye abana bali mu struggle tebali na chebafunamu era yavayo na dai mu NRM na yolu vanyuma lokuda mwe NRM bano bamuwadde office bamuwadde ekifo kya amanyo mulimu gwafunye si gwa muzanyo bamuwadde omulimu nti minister wabatali mu office ono mwana yaino kubeerawo ogumu guba mulimu gwa amanyo era away from that ngabo kimanyi nti waliwo land wrangles eziri wakati wa government ya president Museveni n'obwakabaka bwa Buganda era ono mwana bamuwadde okulidinga abavuka abagenda kusupportinga President Museveni ku social media kusonga zetaka wakati wa government ne obwakabaka bwa Buganda era bobo jukira sometime back walaba kabaka ngagenda wali mu state house enakasero na meetinga President Museveni era ngabogera kusonga zetaka esonga zetaka zitabuse na dala wano mu Buganda mulaba abantu babasengula kirona misana esonga zetaka zifuse obuzibu bwa amanyi Raka chono mwana, ye minister agamenti omwana ono muwadde omulimu kati afunye address. Afunye wasinzira okola emirimu jona ejisinga. Na ye, abantu abamu bavudeyo ni bagamanti. Wadono mwana government ya President Museveni emuwadde omulimu. Ba mukozesa bukozesa. Ekisokera ddala bagala mukozesa asobola kubanga avuma Bobby Wine ya muataki ngenga bwakimanyi nti yaliyo mu noop. Era aina byamanyiko ebimu ku bintu bya noop. Iraba mwado mulimu asobola kubanga attacking Bobby Wine zezimu kusonga lwachi basobola kubanga bamuwo mulimu iraba mvaga manti just bamukozesa bukozesa eranga bwe mwala baba ashback katona balabanji muvayo ne baba kozesa ne bakulimba limba ne bakuyuwayo iraba na Uganda basinga baga manti ono mwana taina kubera excited nyo bana basaja bagena mukozesa bamaleba musuleo so so far yes onga wetu weri Chiba cha kabi Tumuyozayoza okubanga afunye akalimu akamanyi mwene embera gye tulimu blood emirimu tejirabika era bofuna chasi nofuna mulimu mwene embera gye tulimu ya COVID-19 era bulijogenda okusaba mulimu olya kugamba ati blood embera ojimanyi embera eriwo ojimanyi fena akasente tekacha yingira so bobo ofunya akalimu eba blessing era Tumuyozayoza kwa kalimu kafunye katusubire nti buli kimu kigenda kwa kimutambulira bulungi ddala na yeso fa situation wetu weli situation wetu weyimiride kusaidie yenga yena ye musanyufu kubanga afunye omulimo gwa amanyi si kyangu kola mu ministry ya lands atenga gwe personal assistant wa minister wabataliwo gwa ino kwasaganya esonga ezisinga atenga ochali mwana muto eye ba achievement ya manyi kiba kya amanyi naye big up chakabi katusubire nti tibagenda kumukozesa bukozesa ngaba na Uganda bebagambye bamusulewo abambaga mati bino bya bufuzi tebamuwada kalimu nti bya ddala so nange simanyi kiriwo kitufu kigenda maso wabula choino kola subscribing in case tunaba kusubscribinga onyigene kwa deka notification tuchageza kokola follow up tulabe oba kitufu omulimu gwa ddala oba just constant nawa ina opinion yo choino kola genda mu comment section osobola kubanga otutextinga tumanye endoza yowo wa woyimiride The Buzz UG wetu chali nawa ina business tutekisinge tusobola kubanga tumarketinga product yo kukasente akasamu sam tovako